your date. Kumulira mazima leta sende zinu mama kesele ze Sudan zoro leta ngeda murutaro leta sende za wano kasi ya mloro nusu vit nyoko bitano yuano za suja mukama zileteka ikena leto damu zilete umutu omukulu no janu sende ze Sudan kasi ina mulamwa atango be Sudan chikumi chawa kato zungi lachi adinga waya mukansu kasi ya mloro baba kasi Nyangali demu bulungi nyo gai wa boda akomyewo cheba mu buso yango omukazi ato omukazi akubulira amazima nkubulire ebibyo bikomye bikomye nange simanyi kya kukugamba oyo tomwe yo pichiye tokota bwete mwafudde nonga mukati nkole etya nkantetenkanye naye owedde kuba tulina luumu eki olina kuyitaawo oh my god natakikolanga kokudasaawa munanga nemugamba nkole etya genda wansi wekitanda mumale omuyiiya okiwulira kati nzigulawo agulawo bigindi wansi wa kitanda omuye ekyabadda kulikaresebo nkomyewo oddayo omukazi amuyiiya dde abakazi bayaye wobeera wansi wekitanda atula wana abali omutwe gwawuba obugulu kumba akugweka oli mabegema bekaba myasa ndi wansi wa kitanda nkankana nenkwe yabadde empaka yagudde yokwese nga muyekera okiwulira ningamba nkoze etya okiwulira kati omuye ekyavaako asigenda kuddayo batuyoleremeke enkadde nga nfudde ko omukazi kati ogenda kukola otya ngenda kwebaka terigendaga kamaloke genda kwebakamu katono nga sinnebaka sooka ompeeko nga nfudde bagenda okala kata nga nfulira ndi wansi akana nakawadde ebibiri kati mba akyali wansi kumbe akana kakomawo kataliko gamba maama maama omupiira gwange ko taata waako gwezde wansi w'ekitanda kirimu nebala ndi wansi kaludde amaaso akaana kanda bakatandika kujanya ako kukwate muliicyo kali mwengula sayi ngukwate mu nnyindo ezekwela takaendera bwana bwabakaana obwana bwabakaana bulina kwakusaaga buli beli kuliyetivu nyo ngaobulaba akaana k'omuganda kayinza okuyingira bwekati nekakomawo luusi lumu abasajja okiwulira kalina lumwemu nga bufuna laafu akaana k'omuganda nekajja obwana bugezi nnyo myaka ena kakulaba kasanga okwasa kabiriri maama waabo bugezi tekadduka aa kabanga akalaba ekikangabwa ate muzeeyi akakoba kyokka mutu kyokuvaako enawomerera kati baba kazi bagezi alina engeri gakasembezaano n'akawembeja ero bamukwasagana bwakaito alina okuwaana nako bwakawooyabooya abantu mukwegadanga batabuka ate abaganda bunasizobagasa nti balina obwobwo bwamaanyi omuganda nzoka balina lumwemunga bali mukwesansa omugenyi atadde alina waalaze kati labo omukazi okuma omuganda muya abeera aleekananga omugenyi alina watambuddeko alambula kyalo yazzeba eggulo yakyadde buli mulaba omukazi aba aleekana omugenyi tannadda tabaala kikube oya sabasajja kabaka wangale omugenyi n'akonkona kumba akomyewo omukazi omuganda akyusizaawo ddako wansi kojja kojja kumusajja badde sinamala katiteterekanye atandika kukyusizaawo obukodyo omugeni bwabo ananga nyingire kumuya yingira taliiyo kyokubulira amazima tumira abasajja abakwana akakazi kanyankole kuba obugalo bwamaanyi nnyo abanyankole n'abanyalwana tubaniriza mu miss cafe abakaana namwe tubaniriza mu nose cafe ebintu byatuuse buli omu alina wakubira yiiti omukazi omunyane mukazi gwokwana oba omunyankole n'omusindikira mikwano gyo ne bakubuuza tuwe ku mukyala wo tumulayi n'oweereza akafaananyi we ne bakalaba oyina eggaali kiyayo gwe ne bakomenti nga wansi kamalayika wakafuna otya ne bakutiikingira osindika omuganda bamulaba ne bazuuminga wali otamidde okubulira amazima kiringa bweraba abasajja mulimu omusajja waneeno ngaakwana naye nga bukyaka akwana tafunangako omukazi gwalaga basajja banne aa bamubuuza owange owasadde aa nakowa ebyabakyala kumba akalakata baliko bulemu bananaagira balema batayogera alya disebo nizeyo ebbali gyaziriira mukama agenda kuvaamu efuna olubuto jjajigwako mu paaka eryoka ejyeko mbeera naagira yaaniraawo ate omukazi ananaagira atoma bannanga oba ofunamu kasiru n'omanyirirwa okiwulira kubanga kasiru mulaku tabaamu kigambo abaagaasa baba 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 baby how are you
Let us call upon Jesus. Let us call upon Stan. Natasha, yes, madam, you are the mother of Jesus. Sit here. Kanyakuri, the better Katata. Mugurunji, Mugisha, yes, madam, you are the father of Jesus. Who have faced the water, Luguzara, yes. The better Kayes. Natkunda, yes, madam, you are the Jesus. Nekatula Wakati. Kati the better Kino Mua, Mazi, yes, and the Yote Muruma, Tikilavamu, Mazi, Musalaba, Abasoka, Batsa. Muna. Come here, you want to give Jesus water when you fast. The Catawade, Ojulia, Catinavai, Catano Musa, Salaba, Mabuzitova, Tuliak Manawe, Uchika, Babana man. Come here, but want to help Jesus with a close when he's going. The Mabatu Zawari, Catinavai, Muta, or Pia. But you are the one to shoot him, sit there. I invite assembly of Wenkwe. Ukenya, Muganda. You are the one to betray Jesus. You are Muganda, Muganda. Inse. Nala de Kumukama. Bamuoche. Abaganda. You are beautiful. Where from? You are from where?
You are from Namasuru, right? Yeah, you resemble to be from Munyanya. What are you doing in Namasuru? Why don't you shift it to Munyanya? Your guy is not ready. Okay, yeah. You are beautiful. Oh my God, come on. Didi, didi, da da da. Thank you, baby. Oh my God. Oh yeah. Bang. Bikalungi ateka tu. Oh yeah. Oh. Yeah. Don't cry now, we. First way to enjoy the animal is yours. First way, the baby is crying. The cat down, the cat sitting somewhere. Cat the baby who are gone, the cat who is. Come on, be creative. Pass here. Oh, yeah.